الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله، الذين قال لهم الناس: إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما تندى مجفوك الله وميكا أتيك الدوك بيرانغا ياسينزيوا كتيرو ميكو أغني جمعي وكبيرانغا تتيا الله n'okubeera nga tugezaako okukola kyonna ekisoboka okwekwata ku busiraamu. Tewaliiyo gye tugenda kusomera walala nti buno obudde ogira obutta, obudde bulibeera buzze nga tokyalina byakukola, tokyali ebbize, olisoma obusiraamu. Weeyambise akakisa kano kennyini, weeyambise embeera eno yennyini gy'olimu mw'oba osomera obusiraamu. Ate era bw'osomye bw'oba oteeka mu nkola. Kyo nno anaasoma ky'asomye n'akiteeka mu nkola agenda kutuuka ewa Allah ng'ali mu abo abeesiimye. Abaite mwerabira kidiini busiraamu, amazima n'obubuze, ebyo bibiri okutuukira ddala enkomerero lw'eriyimirirawo bigenda kusigala birwanagana. Assiraawu baina alhaqi walbaatil, waliwo olutalo olw'amaanyi wakati w'amazima n'obubuze. Nga bw'olaba bwe waliwo ekiro n'emisana, bwe waliwo omusajja n'omukazi, era tekikumenyanga ennyo okulowooza nti ekyo nakyo kiyinza okuba ekifu. Bibiri bitambulira wamu, kino sayidi wabeerayo amazima, sayidi endala ne wabeerayo obubuze. Naye omulimu gw'abamanyi Allah gwe yabakwasa si kulungamya bantu, wabula kunnyonnyola bantu okulungamya okwo ne bakulekera Allah. Allah kyagamba: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس. الله يقول إن دعانو نابا باويبوا الكتابو. تيزين غيرام نابا باويبوا يريم بوننا. نعا بجيا كوجين ينوليريا بانتو. إلى الله نابا غامبا. ولا تكتمونا تمجزا كو يريم ينمو بيرانغا مجيكويكا. كاتياتي بان نابا باويبوا يريم باكو رباتيا. فَنَبَذُوهُ وَرَأَ ظُهُورِهِمْ. Ne bagikweka emabega w'emigongo gyabwe. Oli balowooza oluwombo, balowooza sente zaafuna maduwa gaasomera abantu, balowooza sente zaafuna mikwano gye gikola emirimu egya haramu, asigala abaanukula ebifiiti nga mu ekyo kye baagala. Ikwatulkeramu, obwetaavu bw'okusoma obusiraamu bungi nnyo, kyokka ate n'abalabi baabwo nabo basazeeko sayidi ne sayidi. Ekyo ne kitegeeza nti kitubanjibwa buli yenna alina ky'ategedde ku ddiini eno okubeera nga ajongerayo. Tuddayo ku musomo gwaffe: al adiyaanu wal firaqu adalla an al islaam. Mu bibinja bye tukyaliko tukyatunuulira Omukadiyani oba Ahmadiyya, ono yenna atendekebwa era mu ntendeka gye bamutendeka aba mulungi nnyo mu kye bayita okuwakana. Bo bantu bafilosofa. Kati mu mbeera eyo efaanagana bw'etyo, olina okumanya nti ogenda kwogera n'omuntu omukugu mu kuwakana, si muyirimu. Kyobala nti Allah bye yali ayogera ku bantu ng'abo, Allah yagamba: wa inna shayatina layuhuna ila awliya
ihim liyujadilukum sitani ewa obubaka eri ba memba bayo babirenga baba wakanya baba buze omulimu ogwabwe gwera gwa kwakana bwakanyi nine ensonga ze nalaga ezitwawula n'abakadiya twali tutandika ensonga ezo netugamba tujja kujjanga tutunuulira emu kwemu bwe tugamba omukadiyani be bagoberezi b'omusajja omuyindi ayitibwa Ghulam Ahmada Ghulam Murtada bin Ata Muhammadi azaalibwa Panjabi musaza ye kadiyani esaza ly'e Panjabi akaalu ke bayita kadiyani kyovaola erinnya lye kadiyani tebalyagala kubanga abayindi bonna bakimanyi abakadiyani kye baakola mu kubeera nga babaakinga gavumenti ya Bungereza ate okulwanyisa obusiraamu ku bintu bye twawaayo bye twagala tujja okujja nga tutunuulira tugenda gezaako okwanguwa muuko kubanga twetaaga alisti awuliriza afuneko ku kifaananyi ate ekiyitibwa eky'omushia n'ekyo tujja kituukako ndoza biidhinillah in qaddara llahu lana alhaya omukadiyani tuyinza obutasooka mu maliyayo ddala ye enna wabula omuntu afuneko ku kifaananyi eky'omushia mpola mpola kwa bino ebibinja weebiri biruddewo bimaze ebbanga biyina enteekateeka n'enkola yaabyo kadiyani olwaleero tugenda kujjawo ensonga zino insha Allah esooka omukadiyani awakanya ng'agamba tewaliiyo kiyitibwa majinni omukadiyani awakanyiriza ddala nti tebeerangayo kiyitibwa majinni era amajinni agatuuma ebintu bino ekisookera ddala amajinni agamba kitegeeza omuntu anyiize n'agamba ewalala amajinni kitegeeza abantu abawangaalira mu biwonvu n'agamba ewalala amajinni kitegeeza omugwira n'agamba ewalala amajinni kitegeeza abayahudi n'agamba ewalala amajinni kitegeeza abazungu wakakasiza nti omuntu waaba abuze abula n'ayitawo omuntu waaba abuze Allah ng'amuvuddemu aba ayitera asobola kumuzza amajinni kyeki mu busiraamu amajinni kimu ku bitonde ebisatu ebitonde ebisatu bino bye biriwa tuyina bamalayika Mungu yabatonda mu kitangaala tebalabika naye basobola okujjira mu bifaananyi ebitali ebyabwe oba Allah asobola okumusindika wamu n'obutalabika n'amulaga oyo gw'aba ayagadde Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalaba Jibuliru emirundi ebiri nga Jibuliru ali ku kifaananyi kye kyennyini Allah kwe yamutondera malaika bajjiwa Nabi Ibrahim nga bali mu kifaananyi ky'abasajja n'abategekera n'ekijjulo baatuko baleetera okulya ne bamugamba tetuli baakulya Jibiriru ne Mikaili bajjiwa Nabi Luutu nga bali mu kifaananyi eky'abantu Jibiriru yajjiwa Nabi ku hadisi ya Umar ibn al-Khattab hadisi mpavu manyiddwa nga bainama nahnu julusana inda rasulillah betwali tutudde wali nabbi omusajja yatujjira naye hadisi webeggwayo nabbi ababuuza n'abagamba nti mumanyi ani abadde ambuza ebibuuzo sahaba nabagamba nti ate tumanyi kyali kigambo ky'abasahaba kikulu nnyo nga kye batamanyi bo bakkiriza nti awo tetumanyi okwawukana kufa olwaleero ky'omuntu nekyatamanyi alwana nnyo abeerenga
gamba tazikiza ndi ekyo takola ki takimanyi era ku mbeera y'emu eyo mwebyo byejja okulaba ti obusiraamu bwatambula wamu n'okuba nti irimu yali ntini abasobola okusoma Allah n'abateeramu baraka eyo eyagendanga okusoma yagendanga kusoma busiraamu olwaleero ojja olaba ekkerera ennene mu busiraamu eva mu bantu abayingidde mu kisaawe ky'okusomesa nga bayina be babiisanya nabo abozi omuto gw'okusoma tutunuulira bakadiyaani leero tugenda kutandikira ku majinni waliyo omuntu ng'ayagala asoma yirimu eno bamumanye nti naye seeka bamwogereko nti naye w'amaanyi era bonna balabira ku nkola yaabwe n'ebintu byabwe amajinni kitonde Allah yakitonda ng'akijja mu nnimi z'omuliro obagamba amajinni Allah yagatonda agajja mu muliro ne zino maariji z'ennimi n'atoleddere olulimi lw'omuliro luba lwegatta eno ku muliro wa nsi era amajinni galimu ebika eby'enjawulo waliyo agatalabika waliyo ageekyusa waliyo agayinza n'okugira mu mbeera eringa ey'emisota mu bujulizi obukakasa nti amajinni weegali nabi sallallahu alaihi wasallama yagamba Allah yatonda malayika min nuuri wa khuliqa aljannu min mariji min naari amajinni agatondebwa mu nnimi z'omuliro naga nti wa khuliqa adamu mimma wusifa lakum ate ye adamu Allah n'amutonda ng'amuggyamu ekyo kye mba nnyonnyodde obujulizi obukakasa okubeera okw'amajinni nga tetulina butunuulira abaaye omuntu singa awakanya aya mu Qur'an ng'agitegeera ng'era akigenderedde ekyo tukkaanya n'ekigambo ekigamba omuntu awakanya aya mu Qur'an ng'agitegeera era ng'akigenderedde kafara akafuwala obukafiiri obumuggira ddala mu busiraamu ng'agiwakanya ng'agitegeera so si nzivuunula oba ntegeera si nzivuunula oba nnyinnyonnyola wabula n'awakanyiriza ddala ekyo aya kyeraga ekimanyiddwa nti weekiri mu bujulizi obulaga okwera kw'amajinni tujja kutandika ne suratul baqara Allah yalaga n'agamba nti wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu Allah anyumiza nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne nabi abeerenga anyumiza abantu b'ekibiina kye Allah agamba nti jjukira etwalagira malayika okubeera nga zivuunamira Adamu fasajadu malayika ne zivuunama eyo aya ebeera ya asatu mu nnya illa ibuliisa okujjako ibuliisu ibuliisu yagaana kati waliwo ebitonde bisatu wali balagidde bavuuname waliwo gwe balagidde avuunamirwe waliwo n'agaanye be balagidde be bamalayika gwe balagidde bavuunamire ye Adamu agaanye okuvuunama ye Ibuliisu eri abawuliriza kuba mujjukire twagamba tusoma ebibinja ebyabula kyokka nga n'okubula kwabwe baabula babuzaabuziddwa baabula tebabitegedde Allah agambye twalagira malayika zivuunamire Adamu ne zivuunama okujjako Ibuliisu kyetugenda nti waliwo ebitonde bisatu awo waliwo abalagiddwa be bamalayika
Walogo gubavala gido kole romulimu ya Adam. Waliwa aganye ya Ibulisu. Katibulisu one ya gana. Ye yaliwa amuchi. Musatu kahafi. Aye ya tanu. Alla ya gamba. Wa idh kulna lil malaika tisjudu li Adama fasajadu. Illa Ibulisa. Jukira betwala gira ba malaika. Okuvuna mira Adamu. Nebavuna ma. Ba malaika. Jukira nechi gambo chino kuvuna matuja kuchira ba maaseyo. Omukadiani achigana. Tebavuna manga kopu. Katone ya gano kuvuna ma. Yani. Ya Ibulisu. Aganyo okuvuna ma. Alimu ba malaika. Obali mubantu. Allah na agamba. Illa Ibulisa kana minal jinn. Okujake ya gano kufunama. Yali Ibulisu owomu majinni. Echo nechiraga. Adam agenda okutondebwa. Ngebitonde biyitibwa majinni byaliwo. Kati bitonde bisatu byanjawulo. Omuntu ava mu ttaka. Amajinni. Gava mu nnimi z'omuliro. Ate malaika ziva mchitangala. Tutunulira okubeerawo kwa majini. N'okugakkiriza kyabwa teeka. Tugenza musuratu Al-Hijr. Aya. Abiri mukaga. Allah ya gamba. Walakad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun. Mazima, tuwato ndo omuntu gatumujja mukadongo oba mutaka eribumbiddwa nerikala. Waljanna nama jinni khalaqinahu min qablu min nari samum. Majinni nagatonda ngajja mu nnimi z'omuliro. Allah nagamba. Fa idha sawaituhu. وإذ قال ربك للملائكة الله يلقي لما ملائكة يوغامبا إني خالق بشرا من صلصال من حماء مسنون نينا كتون دو مونتو نغا مجا متكا ومبومبا ومتكا ردو دو مريكازي نايه فإذا سويته بمالرزوك متون دا Nemufuwa muo muoyo. Faka ulahu sajidin. Mumuvuna mire. Allah biya malo kutonda. Fasajada al malaika. Kulluhum ajmauna. Malaika bunaba avunama. Illa Ibulisa. Ukujako Ibulisu. Aba ayakuna maa sajidin. Ibiyo kufuna maa yabigana. Orede Ibulisu tuamule musatuka hafi. Nga yali majini. Irana awe nsonga ye. Allah ya mubuza. Kala ya Ibulisu. Oigo Ibulisu. Malaka. Allah takuna masajidin. Chichechi kuganyo kufuna ma. Kal. Lam akul li asjuda li basharin. Khalaktahu. Min salsalin. Min hama immasunun. Ibulisu ya gamba. Sinza kufuna miroyo. Gwe watonda. Ngomuja. Munimizo muliro. Ibulisu ya gana. Sinza kufuna miroyo. Go watonda. Ngo muja munimizo muliro. Kanyo zoraba ni chongiro ukulaga. Nti. Ono. Atonde wa mchirala. Nono. Atonde wa mchirala. Mwaaye ndala. Allah ya laga. Ibulisu nga agamba. Ana khairu minuhu. Gonda giro kufuna ma. Nze musinga. Khalaqtani min nari wantonda mumuliro wa khalaqtahu min tin ateyeno mutonda muttaka ayeno mukadiani baba ajivunula aine nkola asoka navunula benzivunudde ba malana jawasi nagama nti abantu abogerwako wano be bantu abalina akasunguyira akalinga bola bako muliro yakal karim bigambo bya bulimba kuba kuwakanyiriza ddala Qur'ani iraze okubeerawo kwa majini.
mu Qur'ani Allah yasi sura namba eitibwa suratul jinn yonga eyogera ku majinni genyonyola okusiramuka kwago n'okwongera okukakasa nga weegali Allah n'agamba قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا نبي صلى الله عليه وسلم أولوناكو لو يفي مكة نغاوانتو بي مكة بغانيو كمكيريسا نبغتاكو نو كمكو لكو برابي يسالوا واجين الطائف Ako urabe ye Twaifu. Chokabe Twaifu. Bamu aniriza na mayinja. Nakumugoba. Baku banabbi. Natuko kubanga yafana nebi uundu. Ainechi kumera chentende. Mwaya ingira. Awali omu echiro. Nga asara. Walue chimeja chama jini. Echa itawo. Mkuitawo. Cha ulira bino. Tugenze msota ahkafu. Aya abiri muendo tujo kutandikira. Allah ya gamba. Wa idh sarafuna ilaika nafara minal jin. Yastamiona al-Quran. Jukira. Betuwa isawoli. Echiminja majini. Echaja ni chuliriza Qurani. Gali gaitawo. Begaji ulia ni gaimirira. Falama hadaruhu. Kalo ansitu. Wegatu kawaga gamba gane wago. E yali aga kulira. Yagala gira gasirike. Nimu vye unyisa. Ama jin. Aga kulira. Gamu uliriza. Na yata abantu. Aba kulira. Osingana tebamu kiririzamu. E ila tebamu uliriza. Jono techuko mao. Chima lulu sinichi ingira. Nemu famire ngabuli mwala ba ina amani falama hadaruhu qalo ansitu ama jini begatu kauga agama musirike negasirika e jini teriogera kawasoma Qurani na yato mtu musingana Qurani bajisoma ngali mkunyumia falama kudia na biyamali rizo kusala wallau ila qawmihim munzirina tegeyongera jegali garaga gawe tabuwesi negadayu jegali gavudde Bekadde ugaaga mbigambo bini. Kalu ya kawbana. Ajibu da'i Allah. Ama jini gana gali gamazo kusiramuka. Gagamba gani wago. Ntibantu wafe muanukule. Omulanga gwa Allah. Eira mubeirenga. Mumukiriza. Bimuna amukiriza. Ajia kuwa sonyiwa. Ebi onono bia mwe. Eira basonyiwe. Ebi onereze biruma. Chine chile cha guawo ama jini okuli la Qurani nge somwa. No kudayo gagende gategeze abantu bago. Nti Qurani tujuli denge somwa. Ila tusiramuse nabite ya bimanya. Wabura nabia bitegeira di nabia bitegeira Allah mazim Musa kesule ito aswatul jini. Namuga nti kul uhiya ilaiya bategeza abantu bo annahu stama nafar minal jin twalwe kibinja mu majinni ekyawuliriza Qurani ng'esomwa erya yasomwa ekiro Allah bitegeza nabbi ruvanyuma era bigajulire ne gagamba inna sami'ina Qurana najaba mazima tulide Qurani nga yewunyisa yahadi ila rushudi erungamyeri obulungamu fa amanna bihi Qurani tujikiriza wala nushirika birabbina ahada tetuli dai kugata kwa Allah na chintu kirala era mukongera kukakasanga waliwo ekiyitibwa amajinni Allah gamba wa anna dhananna alla ntaqula al-insu wal-jinnu ala Allah kadhiba era twali tukakasiriza ddala nti abantu na amajinni tebali dai kuogera kwa Allah bya bulimba ne balete bitonde bibiri abantu na majini. Allah na agamba. Wa annahu kana rijal minal insi.
ntibali inga basajja mu bantu yaudhuna birijali minal jin ngabeki ingiriza na basajja majini fazaduhu marahaka echo nichibu ongera ukugati iladdala gabola agamanti jaja muanga antasa kati okutiake kwate jini riri chayo ngiro kuwama jini okwe kuluntaza nokuroza anga gaine njaulo era gaine nkizo amajini kogera negalaga twali nganga tugenda kuguru yetuswama obubaka Allah bwana sa betubula ntuleta kunsine tulimbirako ne Allah byali asembedde okutuma nabbi eguru lya karuba ngateki ali asobola kubeeranga ayambuka kuguru natuuka nabako ne kyabba okujjako ayinza okubbayo ekigambo nafutuka misinde Allah yongera nalaga amajini gagogera kakanti wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika mufe majini mulimu amalongofu era mulimu nagatali malongofu kakanti wa anna minna almuslimuna atera mufe mulimu abamaze okusiramuka wa minna alqasituna mulimu nabo abachaganye okusiramuka obo nabo julizi bulaga kubeerawo kwa majini yendo olabe nabbi byali atuyigiriza edwaje tusomanga tugende manju nakati Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ithi nichongera okulaga nti mulimu amajini amasajja na amajini amakazi ina kusatu annasi Allah byagamba nti min al-jinnati wan-nasi sitane jira majini nejira ne mu bantu nulichi muganda wange obujulizi obulala bungi obongera okulagira ddala okubeerayo kwa majini Allah yakiddinga na ayi ziwera kumi n'emu mu suratu Rahman Allah nga agamba fabi ayi ala'i rabbikuma tukadzibani chichi era ekinaabaleka mu abantu n'amajini nga mulimbisa amateeka ga Allah wammwe tukadzibani man omuntu na majini musatu dhariyati aye ni manyidwa buli alinya ku kituuti na buli yenna yali atuddeko basomeseza eno aya teri atajimanyi era bo uliro oli atajimanyi ayinza okubeera omupya mu kisaawe ky'okulizako ku yirimu aye gam nti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun suratu dhariyati aya atano mukaga Allah gamba nti satonda bantu na majinni okujjako ekyabatondesa kubeera nga bansinza era yenzikiriza yaffe Nabi Muhammadi yatumwa eri abantu na majini mukadiyani awakanyiriza ddala yena agamba teriyo kibayita majini ensonga emuwakanyisa okukolewa kwa majini arwana kigamba nti waliyo ebitonde bisobola okulinnya waggulu ne bikka kubanga singa geza nakkiriza nti amajini jegali nga aya sira za majini ga gayambuka kugula okubbayo amawulire obobo baka kati atenga ya wakanya nti Nabi Muhammad teyalinya muguru kalino leche chabayi na kuberanga alwana kwa chisoboka okuberanga achiwakanya abavi mukadiyani twagala mitenzikiriza imu majini agaita anyize nagaita omuzungu nagaita wangali ya mchiwonvu nagaita abakungu nagaita abayahudi tudireyo ayemu tujivunuze nzivunula ye mwongero kakasa obubuyabuya bw'abantu abo Allah bagamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun satonda bantu na majini okujjako na batonda kubeera nga bansinza kati yagambye tikitegeeza bayahudi tudire wali jini tutekewo mu yahudi tuina kugamba
Satonda bantu na Bayahudi okuja ku kunsinza ekigambo ekyobulimba kyennyini. Boga nti minal jinnati wannasi gajjira sitani jira majini ne mu bantu ejjira majini ne mu bantu tukize ku nzibuna y'omukadiyani sitani ejjira mwanyize ne mu bantu nekyebuuzibwa anyize kati ate yabeera mu ki. N'olwekyo ekigambo kyekyo kyongera okulagirira ddala obubi n'obufu n'obukyamu bw'abantu abo. Njagadde tugatteko akasonga akalala. Inkaru al-Qadiyani qissatu ashabu sabti. Ashabu asabti Qur'ani eyina beyogerako abaavuba olw'omukaaga abamanyiddwa nga ba ashabu asabti, abantu abaavuba olw'omukaaga. Abantu abo Allah aboogerako mu aya eziwerako. Tujja kutandikira mu suratu Araafu aya 16:3. Allah yagamba nti wasaluhum anil qaryati allati kanat hadirata albahari. Allah agamba nabi Muhammad babuuze abayahudi abo bakubuulire ku bantu abaali bawangaalira ku lubalama lw'ennyanja abaali abavubi abavubi embeera yaabwe yali etya. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shurra'a, olunaku olwabagaanibwa okuvuba olw'omukaaga ebyennyanja byalinga bijja mu bungi nga bibeera ku nnyanja kuli waggulu. Wa yawma la yasbituuna la ta'tihim, naye ate olunaku olutaali nga lwa mukaaga ng'ebyennyanja ku nnyanja biba bitini nnyo biba bizibu okubifuna. Allah n'agamba kadhalika nabuluuhum bima kaanu yafusukuun, bentyo benasalawo mbagezese ku lw'ebikolobero byabwe. Ekyo nno kyegendereze omuntu baakola omulimu omukyamu olusi Allah amugezesa oli n'atandika ebbaala n'agifunamu ssente n'agenda yeewola looni mu bbanka n'alaba ng'emirimu gitambula naye n'atamanya nti okukwatibwakwe kuli kumpi. Kati na bano Allah yabagezesa olw'omukaaga ebyennyanja bibeerayo, olw'omukaaga olwaggwangako tebyaddangamu kulabika. Abasajja bano baakola kino. Ensonga gye tuliko egamba etya? Omukadiyani agamba teriiyo bantu Allah be yali afudde enkima nambizzi. Teri bantu Allah be yali afudde enkima n'embizzi nga Qur'ani beeraga. Wabula emitima gyabwe gye gyalinga egy'enkima n'embizzi. Simanyi oba ensonga etegeerekese. Qur'ani eraga ng'abantu abaavuba olw'omukaaga Allah lwe yabagaana, Allah yababonereza n'abafuula enkima n'embizzi. N'ekyoyina okumanya nti enkima bitonde byaliwo n'embizzi bitonde byaliwo, ne bano bye baajeema Allah n'ababonereza n'abafuula ebitonde biri, era tebaawangala bbanga ddene baamala ne bafa ne baggwaawo. Naye ng'oledda ate kye bayita enkima n'embizzi byali bitonde, so si nti enkima n'embizzi zaatandikira ku bantu abo. Kati yo Mukadiyani agamba ekyo tekiriiyo, ti Allah ayina bye yali afudde enkima n'embizzi. Allah agamba aya 16:4 wa idh qalat ummatu minhum, Allah bye yagaana abantu bano okuvuba olw'omukaaga beeyawulamu ebibinja bisatu, ekibinja ekimu kyasalawo kivube naye nga kigenda kuvuba kitya? Baddiranga obutimba ne babuteekayo olw'okutaano ne bubeerayo olw'omukaaga ne babuggyayo ku ssande, era kye baalinga babaganya eky'okuvuba olw'omukaaga ne babeera nga bakikoze. Nga bw'olaba oli ye bayinza okubeera nga akoze wooteeri etunda omwenge n'ateekamu n'abaana nga si basiraamu, wabula nga ye afuna ssente
lwe luka lwe nyini bano lwe bakola era nga bolaba Abayahudi bano Allah bye yabagaana okulya amasavu g'ebintu ebifudde amasavu baagakunganya ne bagakenenula ne bagakolamu emisubbaawa ne bagazibikisa amaato ne bagazibikiza amaato ne balya ssente bwe ne bagamba twetwalidde ssente ng'ate baatugaana kulya masavu kati na bano kye baakola obutimba baabuteekayo olwokutaano ne busiibayo olw'omukaaga ne babuggyayo ku Sande nga bukutte ebyennyanja mu bungi ku lunaku lwe byabeererangako ebingi. Tugambye nti abantu beyawulamu emiteeko esatu. Abaavuba, ogwokubiri, waliyo abataavuba naye ne bawagira abaavuba. Ogwokusatu, waliyo abaagamba ku bano abaavuba nti lwaki mukola ekintu Allah kyabagaanye. Aye yonno eyina ensonga endala enkulu gyetulaga. Abantu bonna b'olaba mu kugoberera amazima babeeramu emiteeko esatu. Waliyo agawakanya ne wabeerayo awagira agawakanyizza naye nga takola oli kyakola kati ate ne wabeerayo n'ono agamba nti munnange wandibadde weekwata ku mazima. Allah kye yagamba wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum lwaki mulemera ku bantu abakoze Allah kyabagaanye nga Allah ajja kubazikiriza au ba'adhibuhum adhaban shadida obanga wakubabonereza ebonereza ebinene bano tebaavuba ekibinja olwo ekitaavuba naye kinenya aboogera ku baavuba nti mubaveeko mwe muvubye naye nga basiimye bali kye bakoze falamma nasu ma dhukiru bihi abaavuba n'abaabawagira be baamala okwerabira nti Allah yali yabagaana okuvuba olunaku lw'omukaaga babutaddeyo obutimba olw'okutaano babuggyayo ku Sande ng'era ebyennyanja babivubye be baamala okukyerabira ekyo Allah yagamba nti yawonyaawo abo bokka abaagamba bannaabwe nti kyemukola kikyamu. Awo waliwo ensonga tugiggyewo. Buli lw'olabanga abantu nga boonoona asobola okubagambako bagambeko kale be kigaana kitamwe newankubadde okutama obunafu bwa bukkiriza naye ate tobeera mu bakisiimye anaaba akitamiddwa Allah baali baaleese ekibonerezo ajja kutaasa. Aya ekikumi nkaaga mu mukaaga Allah n'agamba falamma atawu amma nuhu anuhu be baamala okukola ekyo kye twabagaana kyekyabagaanibwa baabagaana kuvuba be baamala okugaana ne bavuba Allah agamba kulna lahum kunu qiradatan khasiina kulna lahum Allah agamba nti ne mbalagira nentowa oda kunu mubeere mufuuke mufuuke eki qiradatan khasiina enkima ennyomoofu mubeere enkima ennyomoofu. Aya neeraga bulungi nnyo nti abantu bano Allah yabafuula enkima era mu suratul Bakara Allah naddamu ku nsonga y'emu okulaga ng'abantu abo yabafuula nkima nambizzi omukadiyaani ye kyawakanya awakana bwakanyi Allah n'agamba walakad alimtum allazina atadaw minkum fi ssabti suratul Bakara aya eyenkaaga mu ttaano Allah agamba mwakitegeerera ddala ekyatuuka kwabo abaalumbagana olw'omukaaga
Uruaba gani wukufuba? Checha abatuka ko. Fakulna alahum. Allah gamantine imbaragira. Kunu kira datan khasi ina. Mubere nchima inyomo ufu. Erechi raganti bachifuka. Ye aye dako egamba. Fajalnaha. Nakala lima baina yadaiha wa makhalfaha. Nemba fule chokura birako. Eri ababali wo. Neri abajoruva nyuma. Necho kwebu ulirira. Eri abatia Allah. Singa. Emitima java antuwano. Jejali inga. Ejenchima nembizi. Chandi badecha kwebu ulirira chi. Kuwango redo mutima gomundu. Toi inza kumanya chigulimu. Necho nechongero kuraga. Chwe mukadi yani. Yenge nkola yebeeri eyoku wakanya ninge byonna bikola aina kya agendirira ebyongera okukola gira ddala nti bibagenda bakola ganti gobulicho baddotegeera sibe kiri bulicho baddotegeera sibe kiri bagenda okutuusa ku kigamba ti gulamu Ahmada nabbi oba wayiddedda tulaba Allah ganti nemba fule ekyokulabirako era bebali mirako ne bavuba bana babe senyuwa bafune ekikomera kyabwe ku mabbali g'omwalo ne basalawo bawangalirawo bwali budde bwa kumacha bagenda okuwulira nga tebakyayina yokkerere yonna gye bawulira ku mwalo nga gusirise bagenda okulingizayo n'okulaba nga fesi erabika bulungi nnyo tieno yabadde yegundi yennyini na yenge ni mabiga ya chufuse nchima ya fuse mbizi. Era aye yongero kakasa echi intu echo. Musatu maida. Aye yenkaga. Allah ya gamba. Kul. Hal unabiukum bishari minthalika. Mbabuli reyo. Echivoni reze chisingo kubere echibi. Eri Allah. Okusinga abo. Abalowooza nti babonereza bakkiriza Allah n'agamba nti mwemuli mala'anahu Allah Allah biyakolimira waghadiba alayhi n'amusunguwalira era abo bye yabakolimira n'abasunguwalira waja'ala minhum alqiradata walkhanazira waja'ala abamu n'abafuula enkima abalala n'abafuula embizzi wa'abada at-taghut abala n'abafuula abasinza rubali kati ebigambo bino wajala minuhum alqiradata bebajema ne bavuba olunaku lw'omukaaga Allah yabasunguwalira n'abafuulira ddala enkima n'embizzi omukadiyani agamba nti tebaafuulwa wabula ebikolwa byabwe bye byali eby'enkima n'embizzi ekyongera okulagira ddala nti bano abantu si njawukana ya kutegeera mu kuvvuunula wabula kuwakanyiriza ddala na bukafiri bwennyini bwe bayimiriddemu kwatubadde ku nsonga egambye nti inkaru alqadiyani qissatu ashabu asabti au qissatu ashabu sabti ensonga ekwatagana ku bantu abavu olw'omukaaga Allah ngayo yafule nchima nembizi omukadiyani ateye cha wakanya. Ngabo laba aezo beziri nga zirikiri ya konsonga. Na hatu nola wango omuntu agani dedala okuzikiriza. Kati sasira eyabi ingiramu ngawa musume sandaba yabwe na antegira yabwe sina chindi oli asomedde mu masomero gaabwe ne mu bifo byabwe emikisa gye gy'okubula giba gikyali mingi nnyo naye nga jjukira nti ebintu ebyo byonna bakozesa kye tuyita shubuhati ebiringa ebifaanagana nga bwe twagambye nti twetaaga maaso tutunuleko maagu ku mushiya kuba naye yeetoolodde ahinoku banga amanyibwako ebimukwatako
katujewo katini kusonga yitidwa inkarul qadiyani omkadiyani awakanya ntiteri muntu Allah go yali asse na muzukiza yaga materi muntu yali afudde Allah na mudiza bulamu echo lwaki bakikola ebyafa ebya nabbi Isa byonna byakola ebyamagero babi wakanya kati mu kubi wakanya mulimu nga nabbi Isa yabumba akanyonyi muttaka kulobunyiza bwa Allah ne kabuuka kati echo singa ageza nakikkiriza ate ng'oledde ebyafa yabiwakanya aba yeeta ebi kuba nabbi Isa ebyafaayo bye byonna babiwakanyiriza ddala lwaki babiwakanya basobole okubanga bayimirizaawo nti ebyogerwa si bye byali ebyo byennyini kubanga Gulamu Ahmad yeeyita nabbi Isa kati boogamba nti Gulamu Ahmad baba ye nabbi Isa tubuulireyo ekintu kimu ekya nabbi Isa kye yakola ngagamba nti biri teyabikolera ddala wabula byalinga ekigambo ekifu baleeta aya egamba mu suratul anbiya aya ya 95 wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un Allah yagamba nti kya muzizo oba Allah yachi siri nga nakiggalawo teriyo bantu Allah byazikiriza abagenda okukomawo ku nsi nga kiyama tennatuuka kati awo wennyini bwe bagambira jiteri yali afudde n'akomawo tugambye nti aya egambye Allah byazikiriza nti Allah yabazikiriza olw'ebikolobero ate mamale bakomewo kyokka waliwo ensonga ezijja nga zo zikyuse za njawulo ogitegeera obulungi katugezeeko kisembeza Hujirati Allah yagamba ya ayuhannasu abayimu abantu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha nabatonda nga mbajja musajja n'omukazi aye iyo neeraga nti buli kitonde ekiriwo eky'omuntu kyava musajja n'omukazi naye jjukira Adamu yava mwani Adamu si muntu kati Adamu ye n'abeera nga avudde mu aya eno abayogeddwako ye abataliimu kyokka ng'ate era asigadde muntu Isa ayina maama tayina taata n'ate aya egambye nabatonda musajja n'omukazi kati ono Isa ye n'aba nga avuddemu ng'ayina embeera eyiye emweyawulidde nga bojja okukiraba eri ku byokulya Allah n'agamba nti hurrimat alaikum almaitatu kiziiziddwa ku mmwe okulya ebifudde kyokka ate mu bifudde ate ekyennyanja ne kikomawo kati ebyo nabyo babyetaagisa omuntu okubeera nga abitegeera tugamba omukadiyani agamba teriiyo muntu Allah gwe yali asse n'amukomyawo mukadiyani yayogera ebyo ne tugamba nti ekigambo kyekyo kifu Allah yagamba mu suratul bakara aya 259 ekyafaayo kya Uzairu Allah yagamba aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha beyamara okulaga aye soka waguru kwe yali awakanya Ibrahim ng'amugamba nti nze mpa obulamu era nze nzita Allah n'amusiba n'ekigamba nti mugambe nti Allah aleeta enjuba ng'agijja gy'eva n'agizza gy'egwa gijje gy'egwa ogizze gy'eva namuruzi nekimulemerera
era bwali bujulizi obwamulaga nti si Katonda. Kati Allah n'agamba nti oba alinga oyo alina gw'atunyumizaako eyayita ku kyalo nga n'ekyalo ekyo obuwanga bw'abantu n'amagumba gali kungulu. Omusajja ono yagamba anna yuhyi hadhihi llahu baada mautiha, abantu bano abayitirivu abaafa abali kungulu kuno Allah alimala n'addamu n'abazuukiza. Tekwali kuwakanya wabula kwali kwewuunya. Allah kye yakola Uzairu fa amaatahu llahu mi'ata aamin, Allah natta Uzairu emyaka kikumi. Fa amaatahu, n'amutta emyaka kikumi. Thumma baathahu, beyamaliriza n'amuzuukiza. Qal kam labithta, Allah n'abuza Uzairu omazeewo bbanga ki. Qal labithtu yawman au baada yawm, Uzairu n'agamba mazeewo olunaku lumu oba kitundu kya lunaku. Ye nno nga talaba nti amazeewo n'ebbanga ddene nga mufu. Allah n'amwanukula qal bal labithta mi'ata aamin, omazeewo emyaka kikumi. Fanzur ila ta'amika, kati nno tunuulire emmere yo, kuba oredde yalina olugendo lwe gy'alaga nga yeetegekedde emmere ye. Tunuulire emmere yo, ebbanga ery'emyaka ekikumi n'ebyokunywa byo bye wali weetegekedde mu lugendo, lam yatasanna, tebyonoonekanga. Luganda nozo bagamba tebigaganga, naye kati batakyamanyi Luganda katubasembereze, tebyonoonekanga. Emyaka kikumi ng'emmere ekyali nnamu, yali ayina ezo zaali capati oba nkoko y'ensiike ng'eringa bwe yali. Allah agamba Uzairu wanzuru ila himarika, tunuulire endogo yiyo kwe yali atambulira. Walinajalaka ayatan linnaasi, njagala nkakufuulire kabeera akabonero eri abantu. Wanzuru ila laizami, tunuulire amagumba gaayo. Kwe ye Uzairu amaze, Allah amaze omuzuukiza, kati atunuulira bino ng'abiraba. Kaifa nunshizuha, ngeri ki gye ngenda okugakuŋŋaanya. Thumma naksuha lahma, bembaliriza amagumba ago nga mbazeeko ennyama yaago nga naawe obiraba. Falamma tabayyana lahu qaal alam anna allaha ala kulli shay'in qadir, Allah azzaawo endogoyi ya Uzairu n'agipanga Uzairu ng'alaba. Uzairu bwe yamala okulaba ebyo n'agamba nti kati nkakasizza mazima Allah muyinza ku buli nsonga. Ngenda kwenzikirizayo Omukadiyaani. Omukadiyaani katukebera ku tafsiri ye, tutagamba nti ayina tafsiri ze, alina ebitabo bye. Nejjukira enkola ye, ebitabo bye abidduka, tatera kwagala kubyesembereza kubanga bikuwa mangu ansa eyongera okulaga nti ebintu ebyo bya bulimba. Bwe tuba tuwangadde tulitunulako n'olaba ebigambo byennyini ebiri mu bitabo bye bye bifaanagana. Aya eyo eraze nga Uzairu Allah yamutta emyaka kikumi n'amala n'amuzuukiza. Kati Omukadiyaani bw'ofuna tafsiri ya Zakariya Bulwadda yesinga obulungi mu kubaanukula kwa Zakariya Bulwadda, ono ye mutandisi waabwe, yagamba nti ekibuga ekyogerwako nti yali ayita ku kibuga ye Yerusaalemi ekyawangulwa kabaka Nabukadduneeza ne kisesebbulwa kyonna. Uzairu baali bamutwala mu buwambe. Ye tagamba nti Uzairu yeyogera, agamba nti eyayita ku kibuga ye nabbi Ezekyeri, naye ng'ekimanyiddwa
aya gwe yogerako ye Huzairu. N'agamba nti bino byali birooto bye yaloota. Neddamu otunulire aya. Aya eraze nti au kalladhi marra marra murura, bwoga nti marra mulaba bwoga nti mararutu nayiseewo, mararutu bihi wa mararutu alaihi wa marra fulan, kuba kuyita wantu ng'otambula. Marra ekitegeeza okuyita ye n'alaga nti tekwali kuyita wabula byali birooto. Era eryo ekkubo alyeyambisa ku aya nnyingi naga nti kitegeeza kirooto oba kitegeeza lulimi lwa bwannabbi. Mu byongera okulaga nga kino si kirooto, mwe muli ekigambo ekirala ekigamba nti fa amatahu Allah, Allah n'amutta. Mwe muli ekigambo ekiraga thumma baathahu, n'amuzuukiza. Mu aya mulimu ekigambo ekigamba mi'ata aami, emyaka kikumi. Katobo y'Omukadiyaani awaakyangawo n'agamba nti Katonda n'amuloosa n'amugamba oluvannyuma lw'emyaka kikumi ekibuga ekyo kijja kuba kizzeewo nga n'abantu weebali. Ekigambo kiri amaata, kuno kutta si kuloota. Bw'ojja wansi byo olaba nga bimukwata teyatawanira ddala byo bino bikyusa. Omuli ekigambo ekigamba balabista mi'ata aamin, omazeewo emyaka kikumi. Baaba yaloota awo olina kugamba nti oloosa emyaka kikumi. Tunuulira emmere yo, tunuulira ebyokunywa byo, bujulizi bwonna obulaga nga Allah yatta Huzairu. Era ekyafaayo ekyo kye kyaviirako Abayahudi, Allah nga balaga mu surati Tauba waqalat lyahudu Huzairu ibnillah, lwaki bagamba nti Huzairu mwana wa Katonda? Olw'okuba yafa Allah n'amuzza enguru. Era Abanaswara nabo kwe baayagala okuzimbira ekyafaayo kya nnabbi Isa nti yafa n'azuukira, nga baagala okukompeyalinga ekya Huzairu. Aya nebanga erikkiriya, aya eraze Huzairu yafa emyaka kikumi Allah n'amala n'amuzuukiza. Kye tugambye lwaki tukireese, tuli ewagamba Omukadiyaani awakanya ti Allah tayina gwe yali asse n'amuzuukiza. Aya eddako bibiri nkaaga Allah yagamba wa idh qala Ibrahim, ategeeza nabbi Muhammad, jukira Ibrahimu yagamba ti ayi Allah wange ndaga ngeri ki gy'ozuukizaamu ebitonde. Allah n'amugamba nti tokkirizanga? N'amugamba nti nzikiriza Allah wange, naye njagala omutima gwange gubeerenga gutebenkera. Allah n'agamba Ibrahimu fakudh arbaata min attayiri, funa ebinyonyi bina obikutulemu ebitundu, buli kitundu okiteeke ku lusozi lwo kyokka, bw'omaliriza okomewo eno gy'okoledde omulimu gw'okubikutulamu. Thumma diwuhunna ya atiina kasaaya, omale obikoowoole. Ya atiina kasaaya, bijja kujjira nga byanguwa. Aya eyongera n'etulaga nti omuntu ne bw'aba afudde okugulu ne kusigala e Canada, omutwe ne gujja e Uganda, Allah agenda kumugatta amuzzeewo. Aya n'eraga Ibrahimu bwe yakikola n'abyawuzaamu ng'abikutudde n'abiyita byakomawo, kyeyava agamba waalam anna Allah azizun hakim. Kati Omukadiyaani aya yagamba nti Allah yagamba Ibrahimu afune ebinyonyi bina abikongoleko ebyoya, bamala okubikongolako ebyoya buli kinyonyi akiteeke ku lusozi kyokka, oluvannyuma abiyite, bye yabiyita ne bikomawo nga n'ebyoya kw'ebiri. Lengera engeri Omukadiyaani baazanyira mu aya za Kulaani. Nolwekyo eyo ly'ekkubo lye yakwata ery'okuwakanya nti Allah tayina bye yali asse n'abeera nga abazuukiza. Bidhinihi tabaraka wataala, nja kuba buno butakiiko busigaddeyo, katubuweemu ayina w'atategedde, ayina ky'abuuza ku nsonga zaffe ez'olwaleero.
twatunuulidde amagini omukadiyaani agawakanya, ne tugamba nti agayita abawangaalira mu biwonvu, Abayahudi, Abazungu, ab'ebitiibwa oba anyiize. Tulabye ekyokubiri, Kulaani eraga nga waliyo Allah abantu be yafuula enkima n'embizzi abaafuba olw'omukaaga. Omukadiyaani akiwakanya n'agamba nti emitima gyabwe gye gyali ng'egy'enkima n'embizzi. Tulabye ekyokusatu, Kulaani eraga nga Allah alina abantu be yali asse n'abazuukisa nga Uzayiru. Omukadiyaani n'awakanya nti Uzayiru yaloota buloosi so si nti Uzayiri Allah yamutta.